fagaru jawa dunai TV. Tugusa na programu obramu maka. Saa kwa istinga bulijo mba ntudde wano ngana wa chara wana wabili babo obede mu studio za Adonai TV. Amin. Mama angasi. Weza mwanyoko. Babo obede bubia. Nende le kanawe. I'm going to go to the house. Anti ojja kufuna nnyo obuzibu ajja kati bwatanzikirize bana batanzikiriza nange sijja muyigiriza newa nanzikiriza ndi manyo Luganda chachi manyi nti bulijjo mukiririza era naye ekyo kimuletera okwa ayino kumanya ndi manyo Luganda ndi manyo Luganda manyo lukakwa manyo olusoga manyo lunyankole olusoga okukiririza omwanyuza kombisikola nakoyo ndi kasato Godfrey ayagala okuzukuza nenga sala kadiwa mwiri mu studio atende bananka mbaseba balumse ko toyigire mu maso abalaye bafa balunja Adonai TV obulamu maka tuteredde nange nondi nakazi fatuma omumbe janga bulijjo wewawo agange nsekagwa beti mwebali kubera ku TV nenganzi Adonai TV erina bikulu byerere ate ebisomesa ebiyigiriza ebitwala mu maso ate obali kubera ngoli program nenganzi obulamu mu maka nobalero tuzena bipya byerere ebitwala maso amanya zakagwa beti ni mama ndi senga ndi jajja tulo kalire toseguka wabulo inzo kubira munna kasimu no mugamba program etandi se tega wewa kubanga tukoze bulungi nyo mama eranja lokole kirango kino enakuzomeze nga 3 ebula wiki emune kitundu abali wano bonona mu studio za Adonai TV oja ko basinkana kubanga waliyo ensonga enkulu ddala ngetukwatako mu maka mama tutegeeze ebikwatagana n'ensonga eyo nga 3 May Labor Day lugenda kubeera June mama June abataagende nakulamaga abataagende kulamaga bannange mujje bamuzaala gardens tugenda kubeerayo twogera bikulu byerere ebitugasa mu maka ebituyamba oyinza okubeerayo ng'olowooza nti nno kiriwo naye kati bw'onojja n'owuliranga n'omulala akyogerako ojja kufuna amaanyi ogambe olutalo sirulimu nseka eriyo n'abalala abalulwana ate eriyo abaluvuunuse naawe n'ofuna amaanyi n'omanya nti ogenda kuwangula embeera eyo eri mu maka zote ziyinza butajja embeera zibeerawo naye nga 3 June Labor Day lwa bbalaza tutandika saawa 3 Matazidi. Lebade. Banane mumusasi. Lebade ya May. Lebade ye wede. Yotwaliko lulio lwagu. Mumusasi banane. Lwabajulizi. Emyaka gyejogolozo obwajjajja mwinanga emanyi okupuluka ebimu naye ekirungi obeerawo abakujjukiza. Nedda mama. Naye mwala walekererawo ngaokusekerera. Tanafuuka jjajja. Kirayika lulire twaliyo ku Lebade lwamukola bulungi kyova olabanga akyalujjukira era n'addamu nayogera Lebade kubanga ne Lebade era twalinayo olukuŋŋaana kati tugenda duddamu ne Matazidi kati bambi mwanirizibwa mujje bamuzaala gardens wano eseeta ku kyebbajjo ekyebbajjo ekifo kirungi nnyo mujje naye jjo yina emitwalo ebiri gyokka eriyokulya eriyokunywa eriyabatusanyusa abaana abayimba abaana bakuba endongo ojja kunyumirwa nnyo ate ojja kuyiga ojja kuvaawo ng'okyosiddwa ekyo kyo nkikakasa kubanga omusumba ye mugenyi omukulu omusumba atusomesa atuyigiriza talina kyalekayo oba oli eyongoloza nti eri ekisigalayo jangu kuno ojja kukakasa nti talina kyalekayo kubikwata mu maka omwami omukyala abaana kati jangu tukwaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu essaawa zigenda kuba ya 3 3 ez'okumakya kati ensonga endala ennyumidde ennyo gy'oyogeddeko eyaffe nga ffe Katonda bwe yawa ekisa nti tumanyi okunyenya ku galiba enjoli kati mwanyinaza asekaki abaana b'omuziki
So kwe gamba baba kuba endungu nawe ngo kwata munonga mukola ki ndali mudiri kitabwe musta atati singa manika zato kunyumira nti bwe mumala okuyiga wali ne mufune mubadde muine kibatawanya mwenga ababiri bwe mumala okyogera ko ne baba ne solution ate mumala bwe mufuna solution ne baba tera mwendongo kugamba muvayo nge mitima gisumuru kuse ah atati singa okusasa mu period yeno bwe mumala eriye bela mmere ya mubiri nti bade ni nature ade chinemere de mubiri ate tuli mu season ya deliverance boda mu kanisa ekibadde ekyo moyo aye nacho ne bakisabira kugamba obulamu by force bulino okuchuka nakozo mwezi 3 June matters day bamuzala gardens saa 3 ezo kumacha ewa ujeni mtwale meka ebiri joka muri nyera Yesu amina mama nja kusaba esebo kyauza wiki emune kitundu kutuka kunako mwalawo no mwoku muzigo aliyeriye ko kumuzigo ogwa mu Afrika sigamba butu kwa mabelenga betuna watu zina mazina ne tuko yo kulaba omuntu kubeka mugongo mukalubo ngakaluba nyo osanga muzale kubanga nawe nawe mwena kiga mwenye anza nswaza kubanga artist bwana bwana ati nuno afazali ne nayo agambire ndera ati mama abana boza tuli bakalubo tulete do muzigo ne ata ajayo ata yene yereka bogo jja kujja kuluno roka mujja kuzina bulungi nyo mujja kunyenya buli kayingo ngakanyenya ogisanga kwa Donai TV abikuwa no tuchage na masone ne handling ya abana muchi mumaka olokuwa lero tuzo kuogera ko mama yankanga ruli nga batwa tuogera ku bana naga ati waluwa abana abagira wakati kati nasoka ganti singa baba ba mwami ngenje ngendo musajja nene gumya ne nganti ojja no banjula kanaga ndi ase obo mchara konse wanyi aba mchara yita banjula nene kangamu obenye anjula yetabuka nene kangamu na yenga tuzo kugera kubana ne abana bano tuzo kugera ko basically twandi agadde nnyo nabano bajjam ne tetuki wagira ne ate waluona abana mwesanga nga nagenza kufuna munnange nga ina abana atenga nange nina Abaana. Abaana abo engeri y'okuba kuwasaganyamu nkulu nnyo. Ekisooka eddedera. Kinalaba ekintu ekizibu mu maka. Abantu abasinga obungi kye baagala. Abaana bange mpulira nga nandyagadde. Mbaleete mbateekewo. Babaanirize bulungi. Omukyala alabye bulungi nnyo. Ngataye kanya namu. Kati atenga naye bambi yandyagadde. Naye ababe bajje. Gwabo babeererye wa mama wabo we wajjajja waki. Kagaba buli omu yeyagaliza. Yensonga esinga obunene. Esinga tusumbuwa maama. Ensonga eyo nkulu nnyo. Naye nga bw'ofuna munno. Bw'oba olina munno gwe weyagaliza. Gweyagala okubeera naye obulamu bwo. Obusigadde bwonna olina okumanya byonna ebimukwatako kati omwami olina okumanya ebikwatako omukyala gw'oyagala okubeera naye n'omukyala ogezaako okumanya byonna ebikwata ku mwami gw'oyagala okubeera naye kati mu mbeera eyo nekibanga kyetaagisa amazima okubeerawo amazima amatuufu bw'obeera ng'oli musajja n'ogamba muno nti ondabira wano nomunnange wadde ondaba wano ndibwe nti naye ninaye abaana bwe bati n'oba mbuulira oba bonna bali wamu oba nina baana bana buli omu ne maama oba kale mu details n'obimubuulira byonna wabula n'otomugamba ninaye abaana bana nti ebali luddawa bali eyo n'otomwawulira nti buli omu alina maama we ekyo nakyo kibeera kizibu olina abaana bana oli olumu n'abamukakamalaga nti babanga bavudde mukyalo omu siina buzibu kakati amala okutuuka nga uyo ono wegiwe makindi oli we natete akamba yi abaana babadde batya nkyaki
ate akifuna mu balala nti buli mwana alikochi aliko mama we naye ng'ate gwe mu lubereberye muno tewamwanjulira mazima kati ekisinga okuleeta obuzibu butabulira muno mazima nga bwe gali kasitoberako kyogweka n'olya nga kikutiisa kikukwasa ensonyi toyagala kukyogera nti abakazi nazaala mu bataano kati ye wa mukaaga n'alowooza n'otomugirayo mazima ago ate n'agafuna oluvannyuma kati abaana bano ayinza okutandika oku obutaba receivinga bulungi kubanga tewambuulira mazima gonna tewagajjaayo nakyo wakweka weekwekerera kati era ne ku saidi y'omukyala bwe kityo abakyala abasinga bw'azaala omwana amuleka wa abeera eri wa jjajjaawe tayogera abamu bazaala bambi nga bakyali bato abalala bagwako ebizibu mazima n'azaala omwana mwana P7 n'azaala omwana n'azaala mwana munne namuteeka ewa jjajjaawe n'abeera eyo kati naakula kati ogenda okumusanga muwala amaze A6 agenze mu institution agenze asome ekyo olaba muwala naye nga munanga alinayo omwana gwe yazaala nga muto kati bw'ajja naye n'atamukwanjulira n'atakubuulira mazima nti munanga ondabira wano naye mu myaka weegiti asigala yeesanya bwesanya nze ndi ggaalo ate oba naawe omuyita ggaalo omulaba kwegamba ekikulu kya mazima wano ku ntandikwa n'oyanjula amazima gonna muno n'ogamubuulira awo n'asigala okulaba engeri y'amazima ago gyagawaawaanyamu kubanga waliwo abantu abakeera kondishoni nzibu nnyo olunaku lomuntu atula n'omuntu ntumugamba nti omwami agenye nti alina abaana nti ye n'omukyala n'omwami netumugamba nti mukyala agenye naye akolaki alina abaana n'agamba nti nze njagala mukyala wange owulira njagala mukyala wange netubuuza ekibuuzo omwagala otya netumubuuza omwagala nga ye ng'omuntu nti muntu yeye kekeka oba onoomwagala n'abaana bakolaki kati awo wewali okunanaagira netubaga nti banaye mugende mwetereezeemu gweokwagala omukyala ono gwe n'olowooza nti oli comfortable ng'ate omusanze ng'aliko empeeka waliwo akabuuza oli mweteefuteefu okwagala nga gwe bw'oti ng'omuntu naye ng'ate mwami Kasato gye buva bwenkana omuntu yenna oba oyagala bakwagalire ng'omwami nti olina abaana omukyala n'oba oyagala akwagalire abaana bo gweolina kusooka kumwagalira ki babe ate n'omuntu ono mwami Kasato otwogera ku bantu batandisa amaka mukyala nzize n'abaana n'omwami naye alina oba omutayina oba omwayina oba mwembi muyina naye abaana bano bazze butagenda kufuuka buvunaanyizibwa bwammwe mba mwakyayagala amaka gammwe okutambula gagende mu maaso mulina okukkiriza nti kati obuvunaanyizibwa buvudde ku muntu omu bugenze ku bantu babiri ebiseera ebisinga abantu bano ekibaleetera okutabuka omukyala ngenda nenzija n'abaana nesaagala mwami oli kugamba ku baana bange kubanga balina taata waabwe odukaeri asanze omwana alina ensobi gy'akola akutta ekibooka amukubyemu onkubira otya ku mwana wange nze saagala muntu ankubira ku mwana wange olwokuba siggwa omuzaala kasita kiyingiramu siggwa omuzaala omanya amaka gatandisa olwo okukolaki okutabuka okwabika era ebigambo ebisongovu bigenda kuvangayo webityo ate n'omwana oli kasita awulira nga waliwo ekigambo kyewoogedde nga kimusapootinga ng'ayongera okumerawo bw'ebintu naye mba mwagala kyonna kyonna kireme kubeerawo bwe mukkiriza nti kati tubiyingidde nze nyingidde mu marriage n'omwami gwe nyingidde oba ayina nga nze sirina oba nze nina ye tayina temulina okukkiriza nti bano baana nti mwe mufuuse bazadde kaakati omuzadde yenna alina okugunjula omwana alina omugambako ku nsobi gy'akoze ate alina omusapootinga kuki ku kukula kwe oba mwana ayagala kintu alina kyayagala nga gwe wasazeewo okubeera omuzadde kimuwe bw'oba ng'oyagala akule nga mulungi omulabye ensobi alina gy'akole mukangavule ng'omuzadde singa ate akangavula omutemu ok waliwo olumu nga tebakangavudde mu ngeri eri gye tuyita ani bagiyita batya naye abaana bano nabo banaye tulina obbeegendereza abaana b'osanze mu maka
baina ngeri gye baleeta obujja nga oliagwe yajjawo maama waabwe naye nga tolumu ne maama yabalekawo dde emyaka emirala emeka etaano kati olumu oli newesanga ekitandwadde ekirungi nga tabanyegako aganiza okusigaza wana emirembe kansirike kuba abaana abakulaba resistance eriwo yamaanyi era abantu abasinga obungi bwe bafulingira paati ne bagandi nedda abaana bannemesezza mu saidi y'abasajja kitono kiriranya osanga omusajja nga yaremereddwa omukyala lw'abaana be abomukyala naye ate omukyala kyangu nyo okulemerwa amaka lw'abaana b'omwami mwami kasa tekitera okubeerawo maama w'abaana bano wabanga akyaliyo bw'abanga yavaawo bayawumula awo kibeerawo ke abaana bano bangu bakutimingika ne baba bakuze mankyazi batera okubeera babeera n'obujja naye bw'obanga enkwasaganya gye bakwasaganyamu ne maama ono omupya abazze enkwasa gy'abakwasaganyamu bangu bakutimingika naye maama waabwe baabanga akyaliyo ate nga bakyamusobola n'omukubira kasimu ebiseera ebisinga obuzibu buvaawo kubanga maama ngenda nenkuba akasimu maama wamu omupya ali atya yabawadde ku kyokulya yabagulidde anti yaguze engoye oli ne bamuwaako yunifoomu yange engate zange ezisoma zawadde zakadi baaguliddeko lyeka nze tebangulidde tomanyi nakumanya lwaki oli baamugulidde ono ne batamugulira awo atandikira akubidde taata waabwe akasimu abaana bange ssebo tebakyabagulira nanga tamanyi n'omusajja naye awo wakugamba ogenda okulaba nga akantu kawadde kati niwe kati naye maama olw'okuba yayagadde ayingire mu kontro y'amaka eri abaana bange babayisa batya awo obuzibu obusinga okuva nti maama oli waabanga gyali ate nga akyakuba obusimu okumenya abaana bange babayisa batya newooba oyagala nnyo nga oyagala nnyo amaka gatambule naye ebiseera ebisinga abakyala bano abali mu nnyumba bwe batera okulemerererwa kubanga agenda n'aba nga alina kyakoze ayinza okubanga n'agamba nti kati njagala gula ngoye ngoye z'abaana ono ayinako luno ono talina kati kansooke empa ono ayinza mu ngeri ye yennyini nga pulaani ye kubanga abakyala be bapulaana b'awaka naga ono namugulidde olugoye kati ono kamugulire engatto ng'alina ye engeri gy'akibazeemu awo oli olimukubira nze tebangulidde oli gwe baagulidde engatto tayogera kiri kye baamugulidde kwegamba ogenda okukakana nga waliwo okulemererwa maama njala twebuzeemu ekibuuzo abaana bano bamaama baba gye bali kyekyandisinze abaana bano okubeerewa bamaama baabwe oba okujja waka wano ekigambo ekyo nga sinakiddamu ekyo kansooka enziremu kiri kyewagambye nti abaami tebasobola kulemererwa baana b'abakyala okugyako abakyala bebakola ki bebakaluubirirwa ab'abaami ekyo kitegeeza nti omukyala bw'aba alina abaana nga yajja nabo abakontrolinga tabaganya kuyisa lugaayo mutaata waabwe oyo maama abakwata n'abanyweza abagamba mmwe ono si taata mwe abazaala naye mulina okweyisa bwe muti maama naaba nga abuulirira abaana be engeri gye balina okweyisa eryani eribba ekitali ku basajja kati abakyala ekibaleeta okulemererwa abaana b'abasajja bataata tebatwala buvunaanyizibwa kwogera n'abaana kubagamba nti oyo no siye maama wamwe naye mumuyise bwe muti mulina kweyisa bwe muti mulina kweyisa bwe muti abakyala babuulirira abaana baabwe naye abaami they take it for granted abakyala bakole batya bakuze abaana kyova olaba nti abakyala bagira ne balemerwa ne bagamba owange sikabufumbo abaana bannemesezza taata batalina kyabagambako aba baleka bakole kye baagala ekitali ku mukyala kati maama nze kyendowooza ekiteo tusumbuwaawo kiri kimu abaami otandisa okwewolereza woza engeri gye bagamba nti mother tongue olaba omwana ono omukyala ayogera nga boolaba nti kyangu nyo nyo okugera n'abaana kubanga ne basobola okublendinga bulungi ne taata omupya naye ate abaana nze ng'omusajja nsobola okwogera olumu naye simanyi bwe kiri nti abaana bano abasaidi y'omwami batebikamiga notorious wetha maama gyali oba taliyo
I don't know. Tata, tata chechigambe chukumu. Sewufe ba chukuza, nga tulibanji, tugenda okuzaalibwa nga waliwo abaana abakulu abaliwo. Na yenge ekiri awaka wali, tata, tata wafe, yali mukambwe mulungi nnyo. Nga takkiriza mwana kuku, no yasema mbo inachi oyogera, bali ababe, nga yabe kubira. Na aba disipline, ate mama yaliyo, mama abo yaliyo, wate nga ye chakalira, nga sibi yaliko. Na yenge aba disipline, nga edane bakulanga abana ba, pisa nungi, kakati no, babakulu wetu asango bakulu wafe, nebataniko disipline nga fwa bato. Olabi yoroshi wa chitwa nasipari geto. Na yenga tata. Ya yeah, chitaka mbulu. Kati mama nga tunulabu. Na ye tata na wangamba. Na wakonko na. Never better disciplined. Never done of disciplining. Awaka. Elange teke li wali. Tolina kuda mkulu uwa. Kambuza mama. Disciplining ye chintu kilamu. Abana ye chintu kilamu of course. Atalo za yamuti kanga maini. Ye kuwa. Andi chijiriba chiti. Neda sigamba tata jiyabuwa kuteka ngamu. Namba boba na wakuluba mu. Kwanga luwa waluwo. Waluwo embera yo gamba omwana. Nti situla munno. Ne ya de omwana ono bwabanga abana bachakula. Ono mama bwagamba ono asitule munne. Uli alabanga olumu gobanyigiriza kubanga. Mama olisi ya kula ki? Si ya mzala. Nuta ndilo rumunga mmazo kula kula. Wadu agama ni unu mwana wa chitangi. Muganda wake. Ni unu mkusuwa kwa unu baso kane babela mulu. Fesero, eteka nga lili wo. Toda mumukulu wo. Kachinga, eteka ni mama hugamba. Ani ya hugambe. Musoka ya ngambe. No muda motia. No gunila. Hugamba kwe. Toda, kachinga wane batufukira. Kwe gama. Ngo over respecting. Na yeye nga muzeyi. Yeye abateka muki ekigambo ekyo mama nga. Na yeye ensigo eva kutata. Tata buli lwo relaxinga. Nokamba bana sijja basobola kambatere mama. Mune wabeerawo obuzibu. Naye bwo oyimirira nga tata nokamba bana mwe mulina okola kino bwe mutine bwe mulina okweyisa bwe mutine bwe muti. Abaana bakitegeera ate abaana ba respectinga nnyo ekigambo ekiva mu kamwa ka tata. Ate olaba mama n'ekyo kino kiri kye nabadde njogerako alimega nti omama oli mama w'abaana bano eyabalekawo ng'agyali ng'akuba akuba obusimu because ebiseera ebisinga akubira omwami omukyalawo abonyaabonya abaana bange biki omwami ono buli wakkiriza okuwuliriza omukyala oli ku biki omukyala ono byakola abaana yekyo ekiveera mu kwera kwe kutabuka naye kasita akizibiriza n'amugamba nti nno gali maka gange oba bayisa bate oba bammemmere bakasaba banga tebafudde leka amaka gange gatambule nga galina okutambula kasita akiziba n'aziba eri era omukyala ono amuwaki kubanga abaana bano newankubadde baba bakaluba naye omwami ono buli wasapootinga mukyala we oba mukyala n'asapootinga omwami we batambula nze kye ndowooza nti bulijjo bulijjo oli akuba essimu ng'agikuba kuyomba anti era kukyokooza. Kukyokooza. Kati nze kyenva mbuuza ekibuuzo oba kyenva ndeeta amagezi. Gulaki owaayo obudde? Mwami kasaati waliyo abaami abakajanja. Naye omwami oyo aba teyaleka mukyala oyo. Naye kituufu. Abamu bambi aba yamuleka naye eriyo abakyala abawuliriza n'alingiriza kaki akaliyo. Kakati era ejo kibira ku mwami gwe bakubira akasimu n'omugaba bw'oba oyagala ekifa ku baana kubira maama waabwe awo oba omuwadde eddagala omugamba nti kubira maama waabwe oba n'omugamba ojja kwogera nange nga ntuusa abaka oligikwata esimu kuko kale ng'ogiwa omukyala ng'ayogera naye kyatasobola ekitegeeza alina ekigendererwa ekirala nzaawo kyenva ng'amba nti gwe weesalirawo ddi lw'omukwata ne lw'otamukwata waliwo ate olumu lwekifuuka nga baneekamba buli eba maama muli bakyala waliwo naawe lw'owulya ng'onyigirizibwa nti buli kiseera bw'owulya nga maama w'abaana bali akuba essimu endowooza bbiri ezijja lwaki ngamba omusajja ono nti asaleko endowooza bbiri ezijja omwami ono yandiddira omukyala ono kiki ekyo nikiba kimu ekyokubiri era abakyala tekyandibadde kirungi era temukyagala omuntu abafugire kulimu oti
Mami kasato mani mirembe jo uliranga go planning ano gamba lero mami na nkamugulire kino kati ono genje kusasulira school fees ono kalindeko nga gwoche oche nga chukulira mu mirembe jo ne waliwo omuntu akutaka ko pistol lwacho mwana ngitina musasulira school fees lwacho wasasuli doli no leko wange eshegezo wange omusasula kugamba akumala ke mirembe oyizo kubanga obadewo ne sente wezino gamba kansiteme kansokono lokuba yali mu candidate class oba ensongazo lokuba kusomero jali ba kamiro nyo kansokene kugamba kusinzira kukicho kolaji no lina kutoka pressure lwacho wasasuli doli no nota wange nota musasulira wacho wange bamugaba fizi ngo olite banna mugoba ishitegezo mwana anga tomwagala lwacho mwana anga tomumpa kugamba akuteka ku pressure aye nawe anga tolina chakolaji chakola olusere bisinga omuchala yizo kubanga yakugame no kugamana kamba tusokono olwensongeno neno kakati ayagala kuletera ku doubtinga decision ya muchala oje yakoze echi je yakugana na ye mu byonna amika satu atenga tugda kushirike bagambi kyo mane yandi badde wa amasima gali nti kale kyandi badde kitufu nti omwa abana yo bazadde je bali badde Elimu ba mama. Ba mama. Oba wazala ba mama batano nganze sina bakujja. Abana buli mwabere ne mama we. Engeri gyotafuna kisa. Abana okuba kwatano ba wa mama omu. Tewali nsonga. Lwaki nze wenzize okwata ba mama gundi mama nambe mama obandetere. Abo bondetere bizibu bitano. Ndiyo kenyongere kwaki abange bengenda kuzala. Ekikose ekyo njalo okulaga nti nabata. Kakati nozaleri. Mimika sato. Obole. Njala kula ganti nabata. Bali nabamala. Kati kwe mama wabana. Ebizibu bitano. Obiteke kumfuku mungu. Toi nangeli jogenda kumatiza. Kuja kongo ina baby go limba limba wali. Ni abana ibabanga baja. Choi ino kukiriza. Nti abana nabaze wabazala. Kakati. Ene nkola gana ya mwe. Ne mchala u. Jomba mwakulachi. Jemwasa zamu ne abana bali basigala ki iye babo kakati omuchalo ono chemba mwino kakanya okutegeragana abana bafuna bati obuyambi kubanga abana bano babafunanyizwa ako babiri omuchalo na agenza afumbidwa awalala abana bano bo ino kokola ki okubala biri ya kubaba sigala bana bo nolyo omuchala jafumbidwa aba omwami gwafumbidwa ayino okumanya nti abana bano bayina ki bayina tata wabo so kakati awo entegeragana ye ino kubeerawo ne mujjawo bujja kajanja kayingira mu marriage y'abali endala ekizinza okuleesa ekintu ekyo nti tugezaawo okujjawo abantu okwekengera n'obutaba waliwo omuntu nga we mugambye nga wakajanja nga ye omwami bw'aba yakadda ewaka bamuwa ekikopo kya kyayi Neyafula ndi abuye simu akubulire ngo mwana bakoza ati bwafunye mu kamaleri ya temperature. Osegira. Ndi mutwale mu dwaliro. Nenga chikola achigenderede. Kachigoma. Ateka pressure wano kugamba abachanga nnyo mukwano kwa mwe. Kachigwena ogamba otya. Chechimunzi ngati umakana akubuka temperature zikakwata kwata nyo. Kajje wano. Kashino bakana abera wano. Ereze simu za jjo kukubala. Ali atya. Bichi. Wali we chinto chimucho ino kusalawo. Awo wenyigira nyi. Ari ati lwachi unyiganya okuba okuba. Kati lwachi tonyiganga nga ajikuma ati no mwana mulwadde no jinyiga. Anti wali omwana batandika. Ne wano ndina ye. Mwana kasatu. Okuleta abana bono bakunganya eri gye bali. No baleta. Wali wano factory na jana kusanga nga abana bana bo olina. Muwulo olina abana bo olina bo munyumba balabitira. Echo kirala na iyo kumanya ati mazo kuwasa notaliko kubukunganya eri je buli kali ne mpisa zako nti mbulete mbutekewa kali ne mpisa za mama wako gwe waleka wamleka lwansonga alabe kali ne mpisa zoto kati ne kajja ne mpisa za mama wake ezo na kali ne kati no kusomba no lyo kubukuba munno echo kubanga nze ntadde otadde na iyo tadde ngo ne bizibo mwami kasatu omuchala buli muchala yali badenga kusa omwana we exactly kakati gwe abalabirira gwe eyabazaalamu ate n'omuleka oteko okumanya wa wokoma n'omanyo yonna muleka sibwe nasala okubeera na iki awaka kati ng'omusajja n'oyimira ku bigere byo ng'omusajja oba akuba obusimu n'omugamba munnange simu toddangayo kuzikuba bw'oba olina kye bwetaaga gamba mama w'abaana ajja kuwa ki ajja kuwa obugabizi abo basajja abasinga bwe batya
kati nekimuti isao ari namugamba ati bwana ngo manyancho yali nayo kada alina kyafuna ye kirala ayinzo kubata ayinzo kubanga ayinzo kubanga si kubanti cyagambe kirala naye abacyana abacyara ono goba kubira sim katugambe bogambo lit kubira oli munne sim asya ani gohora gojoga otegera naye hati ati bwana gojukuba akuba bulisa aleka ya kagambo akatabuloli aha kusabire oroza ndi goga sosemu otegera kati awo sinze na chiwa gidedera omukazi oli akwirono agera ono gena musanga yasibye bintu Wabanga manye nga manye ngolinga ino bugambo somoza unona simanyo ba satu yatani kugule mvua waka yali ngalo tagula eh areka kakati mwami kasatu awabera woku kula on both sides kuyo mchala ni kuyo mwami kati nawo musajja omukazi wa janga alino omwana noluuza ati ndo musajja ajja kumudira noto mwesiga munno Walo kintu kibaita obwesige trust muntu nomanya nti kino akingambye kyekyo kyekyo nobanga omutrustinga nga tolina kumufollowinga kulaba kumulinyirira kusaidira abasajja maama kyetuba tutya nnyo nze ng'omuntu kyente okwa advising abasajja omukyalo ono gw'osanze n'abaana be nze mba njala nnyo musaba ono omusajja munaani akize nti abaana abo abafuula babi Not mu bigambo bugambo ne even financial. Kwamba bise bisingo bunje bitera kusumbwa kuba kya. Finances. Na belanga ino kudda yo. Kwamba bulaje wa saka. Gugoma nyina abana bo. Basaba tabali yo. Kati ate bwagenda na gama nti akubere simu. Simu bampe obuyambi bwaba. Olabye. Madinganye. Eh. Kuba ne lirinya. Ade lirinya ku speed ya kizungirizi. Yeah. Waliwo omugwe nawulira yali ng'omwami ono omupya gwafunye tayagala kuweerera ku baana bano omukyala be yamusanga nabo kati ng'amugamba alina abaana taata waabwe abawe fiizi kati oli bwe yakubye oli ssimu n'oli naye mukamanyiiro ke yalina yagamba bw'oba oyagala okufuna ssente z'omwana oyo olina kujja ozikime ate bw'oba ojja Ojja n'omwana ate temungwako bugwi mwino kujja. Okundabula. Mwino alina okujja nga bajja kusula. Bajja basule alyoka muwe ssente z'omwana. Ate oyo naye. Oyo mujozi. Kati kubanga era sitiri ne babanga yagenzeyo misana ng'oli wakamanyiro era so okumumanyira. Naye kati omwami ng'oyo. Sukano mugambi ya dada gweni okay owuli de chitunga echo then chichitegeza nacho bandi abantu basingo bunyata bana wagena marriage ba tube encouraging ati bo manya nti munno ina abana lwachi munakendeza kumugira kuzala abamaka eh rabbit ewa lord chitofu nebo bono bato chikoze echo abaana bano obuyambi obutusigaa buva wa taata waliwo obulwa kwamba omuntu ojja buzibu oti n'olowooza bulowooza kuliwulanga obusungu bukujjidde nga noono omukyala weera bwakulowoozako bulowooza nomuga nti nasanze maama gwe maama yakutumidde osegera bwezijja nenga nti maama yakutumidde ng'omukyala ali wano kati yamusanzibwa Yeah. Ne banyumi emboozi y'okutumira n'omwana. Yeah. Omwana ekirala maama nga kino kiri financial. Abaana balancing ya obugabirizi. Yeetaaga complete n'ekwasibwa maama ono. Maama abo omupya. Omupya. Lwakubanga wabeerawo ebitya omundu oza abantu mu nsi muno nga Ole za bantu tuinza kwela contented 100%. Bana abaana bano basanze wawaka. Always ne babanga baba sasudde school fees ne babane pocket money engato ne bazijuliza tamu ejja.
Araba mama mono. Bulesi gali pustiki. Yada wina gulasi. Nabana nabo bayina okuyiga okusiima. Kubanga eva toyinza kukola kintu kikumi ku kikumi. Waliwo gwe batugamba gwe bawa pocket money emitwalo abiri. Nagaana okwebaza. Kyokka ng'ebeera byonna byonna babimuwadde. Yes. Kati ekitegeeza waliwo ebintu kye bakuwadde kyoba woyiga okwebaza okweyanza. Tebiyinza kuggwayo ddala nga muli bangi tebisobola. Naye manya nti abazadde bakola ki bateekwa okukola. Ne bakola ki ne bakomawo ate n'abazadde bombi taata ne maama ku baana bano oba bamaama oba bataata balina okutuula nabo ne boogera nabo ng'abantu abakulu ne mwogera nabo ne mubagamba kino bwe kiti ne bwe kiti abaana balina ebibuuzo kambuuza ekibuuzo maama abaana bano nga bombi tubagasse oba ne twogera sayidi emu netwalibadde tubagatta bombi bombi kubanga baana mpulira ne mubagatta ne mwogera nabo mugamba kati bwe school fees bwe mba sikoze kino bwe kiti kino kyekiri kale ne babanga bategeera bwe waawo eriyo obuto obutategeera naye waliwo ate batuuka nga bategeera n'ogamba kino bwe kiba tekiriwo kitegeeza kati maama bwe mba mwogera maama abeera ku sayidi yaki ya taata ne taata abeera ku sayidi ya mama kati abazadde ne mbanga mwe supportinga mu maaso g'abaana bamwabo n'ogamba taata bwaba kino bwekiba tekiriwo taata aba teyafunye bulungi sente kati mulina omugumiikiriza todda kugamba taata atwagala ffe abaagala mwenna biki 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 kati ne taata naye n'agamba bababonerezaamu bakugambye okukola emirimu siimula ennyumba abaana balina okukola emirimu mwenna mulina okukola nga mwenkanankana teri kugamba nti gundi yakola ki yasinakwegamba abazadde ne mweyambayamba mu maaso g'abaana naye mulwe mubaawula nga balina mwenna ne mubaawula gwe taata n'ogamba nja kwogera n'abantu ne maama n'agamba nja kwogera n'abantu biri nja bituntuza yonna wabeerawo ekyo ne bwakola ekino agamba kya abatuntuza kubanga siba ne taata bwagira abatuntuza kubanga siba naye bwe mubeera nga muli babiri ne mwogera munange wabeerawo ekisa ekikka ne mukakkana n'abaana ne bakkakkana ne bagamba kati bwe baba baakuloopa gundi yankoze kino gwe nno taata yagambye bwaki kati bwe bw'omukyala taata yagambye bwaki oba maama yagambye bwaki kati ne babanga mulina kye babeenyumiririzaamu ng'abazadde nti mubatuuza ne mwogera nabo olaba maama n'ensonga eri gye wayogeddeko nti bwe mwakulira nti bakulu bo bwe bajjira n'ekigambo kya baaba baabanga omuwa respect oli okumuyita n'okumuyita obuyisa erinnya obutamuyita linnya lye ng'olabanga omuyita erinnya lye nti Fatuma obanga amuyisizaamu amaaso muteekeko baaba wakiri muyite baaba Fatuma naye kati ennaku zino okusanga omwana ayita baaba kizibu tekiriyo naye waliwo abeerangawo respect eyo y'okumuyita baaba nga ne waaba ayogedde ekintu olina okitwala baaba ayogedde kwegamba entiisa eyo abazadde baagireetangawo wakati w'abaana bano n'abaana nabo ne bayiga okwewa respect nga ne waabanga maama si ya muzaala naye nga omwana ono akula amanyi nti oli baaba era baaba waaba alina kyalagidde nino kikola kati ekintu ekyo bazadde ffe tulina okikola lwa nsonga nina abaana abato n'abakulu kati obalaba bwe baba bayita abaana abakulu baaba bali frinyo naye ati waliwo gwe tuyigiriza nti ono omulala baabawo naye olwokubanga musinga omwaka gumu n'ekitundu akifunamu resistance naye ngaera tukisigala tukimuga nti oyo baaba isegeera kati ffe tukitandika nga bakyali batono gati ndaba bakyali baki bato kati eyo respect tulina okikolaki ogiteekako then ekitala nze ndowooza era ekituleetera ekizibu mu maka yes tugenze mu .com naye abakyala mmwe mumusinze okukyagala kino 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 kyetukola kyetukosa amannya Christian names zokka Godfrey Christine ani tukikola naye ate kituvuga kituza mu western culture ngamba western world kitegeera nti ffe tetwakyalinga edda tekikola respect kitegeera naye tukikola kati n'abaana kibagenzeemu nnyo ntukigamba the more
fono typically echi tulira amanyi ngo mugambi oba mukyara wangu bani oba tata oba mwami wangu nega tugenda tukijurungurura bwe tutyo mpola nabana batali kokwita bwe batyo egugundi ne akivudde mufe abazadde abantu abakulu kubanga tugambye tife tusomye kyayagala ebyo bya nakufukamira oli akera hi morning n'omwana azuka good morning ekutaata mugamba kwakyo kwegamba era abazadde fe tusigaza ekyokunenyezebwa eri abaana baffe teri mulala sanyumeko fe tulina okubateekamu respect yeeyo nomanya muno omuyita kati tebereza otuma mwana kuyita maama we mpitira Christine ogamba omwana kati omwana oyinza otya omugamba ekigambo bwekityo ekitegeeza gwe omuzadde gweyina okuteeka omwana respect muye eri maama we kabere mukyala eri omwami pitira Godfrey kati omwana wabeera omukalukalo oyinza okugamba Godfrey yaani obaze kutya Godfrey yaani ngamba daddy kati wadde western world weeri kati oyinza okumuyita muno erinnya lye waliwo olimuyitira nga muli babiri naye kasitomanya nti waliwo abawuliriza waliwo abaana abapiikinga awo olina okukyusaamu kati tulina okumanya tuli mu mbeera ki tuli ludda wa ekintu ekyo twetaaga okusomesa kunene nnyo kubanga abakyala mutera okuba ne feeling eyo nti aleka ndoza takyalina laavu gyendi kumpita madamu okubita mami oba yo kuyita daddy segeera nti olwa tuwera n'amanya getweyita hani bebi segeera naye omwana ono wa yes tufu nkuyita bebi naye bweyakulanga waliwo ebyatagatta nze simanyi ba kakati mutudde awo muli ku kyayi nebugundi n'obwana myaka ebiri gumu kitundu nga ogamba madamu nti bebi ekimwagala abakyala evaawo naawe kakati omwana wane atandika okumuyita bebi naye ng'okola otya okitegeera waliwo wetuyitira amannya mwami kasaato naawe gwe baliyita olina okurespekti nga bwe bali kuyitidde kati waliwo abaana muli ku breakfast oba muli muki kati akaana kajja kugamba mami ye bebi manyi ndowooza ko ndi ye bebi simanyiwebawe babali muyite mami abajja kumanya naye tumanye eki kyetwogera mu maaso g'abaana bebi nga muli mweka kati gemanya oba yembeera gyotambulamu nti oyagana nze simuddamu bwatampita hani ne kisinza where you addressing what kati ekivaamu ngaoyaga nti alabika muswaza mwami kasaato naawe leka kulowooleza banno bwotyo sikulowooza bwe ntyo maama ngenda kuzomwezi ssatu kumatazidde njala mbuuza ekibuuzo ekyo muwulire abakyala kyebagenda oresponinga n'abaami naye nga ekituufu kyakyo mwami kasaato teriyo muntu atayagala muyita ka pet name yes buli omu akaagala kabe mukyala kabe mwami buli omu ayagala bamuyite bebi era ne wane mukyaki omusumba abatugamba ojja kufuna omwami akuyitako bebi naye nga bwe tuba twagala abaana baffe bano bakule bulungi abaana we bali olaba ndowooza obwana buno kati obuli intelligent myaka esatu bweyita bebi obulaba nga bwetunako nebuseka n'okuseka ati si bwe buba weebuli tetuganye omukyala wo muyite bebi naye muyite nga muli mweka muli babiri erinyawulisinga okukolaki okunyumira naye wabeerawo abaana muyiteko mami muyiteko daddy kuba kati tuli mu .com muyiteko mami muyiteko daddy abaana bano bamanyi nti ono mami ne daddy naye amuyita mami era omugamba nti genda ogambe mami nti no njagala kino ekiti era ajja kumanya gwanaagenda naye ono omugamba genda ogambe bebi kajja sooka kutunula kanaako ate bebi yaani mbadde manyi ono ye bebi nze ekibuuzo ekyo ngenda kibeteeka ku tebo kiteekeko mugenda kuwulira reactioni
abami bangi ye issue je tu facing na ye ekitegeza abami bayina obawebukira wachini watya mama no zabachala tembalabira bulungi kubanga odi onyizo kumuyita baby bibi bibine nga nakazigo tokamuwa nga awumikola ko tobimuwa na yengo mu baby za baby na yenga talina ka kufuna ko ngengalo gamu mwerere kakati kwata byomuwa byonna byonna biyitaga mwe biyitaga yekoleko yeyonje yekweka perfume nebo to muyite baby gojja kulaba mama chiwe sti mama kubanga simita we wange baby olokubanga nja musiga kazigo nti ngeje tafuye yo alabe ko yo to mwe ngeje tafuye kizigo osegera kubanga le eja kugamba kati esa kati computer baby olo baby sa baby jenale osegera atawa bakube on baby sa de sa weno nzenazenazena amatama gasi ose ba baby mucho so kati Ave mi kwa do buto. Venga. Awo ngono kuva. Wike jadoza. Kugamba abakyala amanya ge tubayita. Gakola amakuru. Gakola amakuru buli wantu. Baba biyekwaso. Kubanga enaku zino. Love wo tujiringa we tujirabira. Ndio oya njagala noyo ne twabade mbantu ngali awo ye buzaguza osegera gochimani mwami kasato nze wali aba mube manyi oliolo okuba bwabera mu bantu mukyala wa mwagala nya mu bikimu ne olo amvuna nchi mtu wabera mu bantu tamutijisa tamutijisa kwa mu bantu kumukwatako ku mukono kwe nga mushala ke chimuluma ayagala babera mbantu amutijise nenga ata amulaga tumule kati yawo banage awomanya personality yo muntu ntiyo yagala mutijisa no mumanya no manya yo wakati juko ba mutijise kati yawo musajja nyizo ba sitija kati yawo nakode na yaga mahaka twe some chekyo twe some twe some sitija atagoya utije na waka kubanga banne waluwa abantu ogambira kasatu ogumula ba wakati ja Oshigira. Ne yato kambanda. Kiringa lunakulwa jjo lunakulutwa yituvo kuzika. Tuje tuduga. Oli nambuze chibuzende banaye. Nze okumyogera mukyala wange. Obo kumusitwa kombantu, obo muweka. Chechinda ganti mwaga. Konze ntirwachi obuze chibuzo wicho. Koyi kubanga. Kisinza background je twakulira. Walowe tube twakula tetulaba. Ninga te Bwetuwa bwemba na ye, natuwi feka. Nsobolo chikola. Tuwe nywege. Nemba natuwe kwa manga, mpuli ya manso nyiso nyo. Neaba natuwa vawo, nebaga ndi. Kasatu wa mga itanywegele mchalawe. Mwurabi, tala katamu angala. Chetulina tabu. Na ye, mwufumbo mwami kasatu. Chetulina kujira mudala. Banda babatia, bando uole zaachi. Abalala chibala babo, balabala before. Kubanga mwami kasatu, buliomu wa selectingo omuntu. Na yeri ya gambia danti ya wasa gundi, nti nzo yosimu wasa na yivante kirako akakade. Nomula ya fumbira gundi, nti nzo yosimu wala mufumbira. Kati mwaba kwa atakana mwemu nine ishama. Kati yaba labia bogera, jeba naba, jeba ulida. No ya reporting anti tankola wati a reporting gire mune. Kwe gamba, amarobo za malago kukenda outside the two of you, mulavi. Kati gwacho ya gala akukisi ngire mubandu. Abantu webagenda okunyumirwa kyakoze mbadde mulabiri gwe mugendo kinyumira kakati fina Africa je twakuliramu eina kugamba culture yayo eina eneisa yayo omuntu vaeri wot no gamba anti oli mu bantu naliko wali ebintu ebyo mu bantu ebya public mumpisa zitwakuzibwamu fata twakulanga tusobola kissing omuntu mukubu osobola kissing mbantu nate mu western world bochi kissing ya ku street Kakati yodi nzinyizo kwa munaye sisobola kwe kunywegera munange mu bantu nga naye ate mbwe mbutu bela feka isi china muzi kati oli acha ocha bagani olabye tonjagala bwetubere nowe koza koza nyaga bantu kugamba ngolala nambantu kakati yabo sabira basabiri bagende mu maso nesho kibagala
achi yingi zemo muna venga, achi kula achi, nga soro chitambria munga buwayakala. Amatire. Obata ina maa nyinga mumatiza. Akole cha yagala akole. Na wetu galina, na ngesi galina. Na ya babi limano, eba galina. Galina, Iye, ne. Awe mikuwa na uudu. Uudu nchima ye. Mama akasemba, tutuna bora. Akasemba, ababiri maka. Muli na obusobozi bonna okukola kyonna kimusazeewo okukola. Atene mukinyumirwa. Eri abaana, eri abazadde, n'eri mwe ababiri. Kati kyensemba bibakubiriza. Mukwatagane, mwesigangane, mujja kulwana olutalo lw'obufumbo. Mulutuuse mu myaka 15 mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amin. Yenyo. Nze ekyange kyandibadde nti ababiri mmwe abasazeewo okubeera omwami n'omukyala mweyigangane mumanye kye mwagala mumanye nti nno kye twagala tukyagalira public oba tukyeyagaliranga ffe. Bwe mba nga mukyeyagaliranga nga mmwe babiri. Hey, mumanye nti nno kigasa mmwe tekirina kye mugasa nze Fatuma ne ono veri n'ondaga nti nno kisinze mukyala wo ku street sina kye ngenda kufunamu naye gwe n'omwami wo ne mukyala wo mwe mufunamu kubanga mwe mugenda okuuma omukwano gwammwe ali nange mbaagaliza mube nga mutambula bulungi nze njikusigala nga no mbasunga busunzi oba mbageya bugeya naye sina kye mbogera. Oba batenda okwagalana. Oba mbatenda kwagalana. Naye ate nga tekina kye mbogera era nja kirowoolezaako bambi beeyagala. Bambi waliwo pretendinga male ngende naye mwe kigenda basigalamu eri weewaawo kitandike n'obbayudiza oba kitandike kuleetawo akakuku wakati wammwe ababiri akayinza okubaviiramu okwawukana oba okugenda maaso. So ab'ebweru mutugalire ebweru mukole ebyammwe ebibatwala mu maaso. Nange kyensobyo ngamba bwe nti tukole ebintu nga biri genuine. Wakati waffe ababiri. Naye okubeera mu bantu n'endaga ekifaananyi ekyegombesa abalala. Naye nga bwe mbeera ewange waka tekiriiyo. Ekyo kiba kibi. Kiba kibi nnyo ddala era muvaawe muti mu bantu nga mubalaze ekifaananyi ekirungi nga buli muntu yandisabiridde afaanane mmwe naye nga tesiyo kyemukola ki. Sikemuli. Mukama watuwele nyo mukisa. Mubade wa live ya lungi ya wa program wa maka. Tusinkane mandi ya wiki ja. Mweraba. Mweraba. Adonai TV. The stream of life.